embera jani batugambye tiki batugambye tibi kati ekisingo kuba ekikulu ennyo era kitubaza Mukama Katonda nti omusajja ono bw'abadde atambula talina mutuuze inagwa kubi era abadde abagamba mweyongereyo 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 na wali weetidde abagambye muveewo kiba kitegeeza ti singa abadde wabulabe eri abantu abadde agenda okutta abantu bangi naye batugamba mbu byabadde ayogera bibadde birimu okwemulugunya nsasula embeera embi nze muwulidde mbadde wali nga mpulira amaloboozi naye nga Amasasi sobola kuwulira biki byayogera naye nga mpulira omuntu aleekaana ayogera naye nga ssuula kyakola ki naye nga ndaba Amasasi gaakola ki gaakuba so n'olwekyo kitalo nnyo kitalo ddala ekyebuziba afaanana abadde alina liidika y'amagye kubanga kano abadde n'abaserikale nga mukaaga kati betwogerako ono eyesse n'oli omulala ali mu ddwaliro bano abalala abasatu babutetegedde waje bayise bo era bino bibaddewo bitya nga bonna weebali ne batamukomako mukwatako kugamba ti munafu akoze ki atabuse badde mbuuza kubawekwerindawo nebagati wawo betukyanoonya kati kyetaaga abokulunda batubuulire bano abalala babadde nabo kubanga tabadde nabantu babiri waka abadde alina kayunipoti akatono nokyo twagala kumanya bano abalala babaddewa nga bino byonna bigwawo badduse batya nabo batidde ne beekanga era n'okusabira oli abeere nga asobola okukola ki okuwona n'okirala gavumenti eyongera okutunula ennyo mu bantu bana abasirikale bakwata mmundu kuba ebintu bino bitandise oku tebisookedde wano tubadde tubira mu private security farms tubadde tubira mu bantu ab'enjawulo nga besse naye kati ono asse mukama we natta n'alumya n'omulala naye ate waliwo omusirikale abadde aŋŋamba kuti aa mu UPDF bamasasiwa tezinawera 28 abala bonna bonna gye baba bakabira UPDF yekola ki esooka okusasulwa naye kyemubuuziza nti yes be basooka okusasulwa naye bafuna mmeka oyinza okwesanga nga bwabibalamu ne byalina okukola ngalibyadda tayitawo naye eyo si eyandibadde ensonga emujja mu budde otea okubanga lwo ebintu ebirala byalina okunoonyerezaako oba tusuubira nti bano abakuuma abanene babaako n'obuswazi babaako bwalawo ensi bwe bafuna okusinga babeera mu balakisi 24/7 nolwekyo tuyinoonyereze abakuuma abanene abanene bo ne babeera nga bali bitafutafu babeera nga bagejja bano ababeera kumpi babalabirira batya naffe abanene abakuumibwa twetunulemu naffe abakuumibwa buli yenna alina omusirikale buli yenna alina okubeera nti akuumibwa bamuteddeko liidika bamukuuma sooka weetegereze abantu bano abakuuma bali mu mbeera ki oyinza okuyingira mu hoteri n'olya n'obwegera noka tugende tugende ne balijjako pickup naye nga tebannabakulya otegedde nti balidde otegedde nti banywedde basuze batya n'olwekyo naffe twekubemu tooki abo bonna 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 abalina abasirikale ababakuuma basobole okubeera nga nabo bongera okubalongoosa ku mbeera zaabwe kubanga ajja kulaba nga gwonyirira ajja kulaba nga gwolya buli kimu ajja kulaba nga n'ebimu obisuula n'obiyiwa naye ng'ate ye omugamba avuga emmotoka omugamba akuume naye ng'obaoliawo tanaba kuba kukyalya kyetugamba kyi twolina okwongera okwetegereza n'okwetunulamu naye nga kitalo nnyo kitalo ddala ekyamutuuze munaffe era minisita ono twogere kati tumwogerako nga mutuuze tetumwogerako nga mujaasi twogera nga omutuuze mu kyalo jjanja wamumanya ddi omukulu ono amaka gano ge mulaba wano omukadde oli yajja asumaani bisege baba mukadde wange era y'omu ku bataka abakulu abali ku kyalo kino era ettaka lye lyalikomera ddala mpaka eyo naye be bamu ku batuuze abaagula ku kyalo kino ne bajja ne babeera abatuuze abalungi era abadde ayita abavuka juuzi yafiirwa omwana naye olaba abatuuze bonabona batuuka ne bagenda ne mumuziikirako ewali mu mambuka ne bamuziikirako abadde agezaako nnyo okula nti kominite akisembeza okumpi era ng'agiyamba n'olwekyo mukulu kano Charles tabadde muzibu n'omulundi n'ogumu abadde musajja akolaganika naye kubanga abadde akolagana bulungi nnyo n'abantu b'oku kyalo tumusaaliddwa nnyo kubanga abamu babeera mu bifo ebifaanawo ebintu nabeera tayagala kulaba nabaki naba Neighbour naye abavubuka abadde bankakasa nti abadde akkiriza bulungi nnyo nabeera nga bakolagana bulungi nnyo nga batambula bonna n'olwekyo okunoonyereza ku kkooti tekujja kuggwa ebya poliisi nga bibeera n'ekitalo nnyo mayite kati bagitutte mulago tukakasa bulungi nnyo nti n'oli omusirikale ayesse naye bamaze okumutwala mu mukyale okulaba nga bongera okubyetegereza kino tekiyinza kutaataganya oba nekitta mulalo y'abatuuze naddala abakola bizinesi ng'ezo kati ng'oli owa saluuni ati kati of course obuzibu bwe bujja buba buzze naye ndowooza tulina kumanya nti embeera ezze ebadde mbeera efaana bwetyo nakwongera okulaba kubanga tugamba ddala omwami ono okubeera nti avuddeyo n'agenda mu saluuni gyeyettidde
abasaye tumusasira nnyo kubanga si kyangu kugamba nti mayite ebyawo bakuba kitegeera ne kakati mu byonna tulina kwebaza nti singa omusajja kubanga sisuula nti amasasi gabadde gamuweddeko yandibadde akuba abantu bonna ate ekintu kyenkikulumiza ku bantu abantu abadde akuba amasasi waggulu naye nga bantu bamuwekera nga bantu webali kugamba tebeekanze so n'olwekyo yandibadde asobola okutta abantu bangi nnyo n'olwekyo awumule mirembe akoze kyakoze tewakyali kyetusobola kuzza naye kituwa ekifaananyi okulwa nti bannaffe bonna bali mu bitongole bino ebikuumaddembe beekubamu ne bebakuuma beekubemu balabe nti abantu bano abatukuuma tubayisa tutya tubalabirira tutya eyo si ensonga eyinza okugamba nti oli aveeko ate omuntu naye twekubemu ku bitooki kubanga buli ekigwawo kituwa ekyokukola tulabe lwaki kibaddewo ekiti kuba nasobola okugamba nti kanneje mubulamu bwensi ne mukama wange mut ate batugambye nti abadde naye okumala emyaka ng'ena kyo kitegeeza nti babadde bafuuse ba mukwano ba luganda so n'olwekyo embeera bwetyo webadde tweyanzege ate bakumukeje tv kati noonye ku musenge ono kuba tugambye asumaani ono amanyi bulungi toyingira bifaananyi byange Different people have different theories. The reason as to why voting a deal key to transparency. That question that different people have different theories.